Omukisa gw'omukolo gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako Abantake Bakery, abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour, engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Andabera mpuliriza ku Delta TV. Ndi Reverend Festo Kalungi akutuusa akakanyumero kaffe kano omukisa gw'omukono gwo. Leero njagala okwogera ku lugero Yesu eyayogerako olw'omusizi. Yesu yayogera ku nsigo za mirundi ng'etaano. Yagamba nti omusizi bwe yakeera ku makya okusiga, ensigo ezimu ne zigwa mu kkubo, ensigo endala ne zigwa mu maggwa, ensigo endala ne zigwa ku lwazi, ensigo endala ne zigwa ku ttaka eddungi. Ensigo ezo za mirundi ena. Atutegeeza zonna bwe zaali. Ensigo eyasooka eyagwa ku kkubo yatutegeeza nti ebinyonyi byajja ne bigirya. Ezaagwa ku lwazi tezaasobola nazo kumera kubanga tewaali ttaka. Ezaagwa mu maggwa zaamera naye bwe zaatuuka ne wabaawo ebizibuzibu olw'amaggwa ago mwe zaamerera oba mu muddo omulala ne zifa. Naye ate ne wabaawo nezaayogera tezaagwa ku ttaka eddungi. Tezaagwa ku ttaka eddungi ne zimera ne zivaamu ebibala bingi. Muganda wange, mukwano gwange, ndaba ku Delta TV, bw'oba ng'osiga ensimbi zo z'okoledde, bw'oba ng'ozisaasaanya, oziteeka wa? Bangi bakoze ensimbi ne baziteeka mu kkubo ebinyonyi ne bizirya. Bangi bakoze ensimbi ne zigwa mu maggwa oba mu muddo zibanga ezimera naye n'ezifuna ebizibu ne ziyiika. Abalala batadde ku lwazi okutali ttaka nga waatadde tewali kavaamu ate ezo ne zifa. Naye otadde ensigo y'oku ttaka eddungi ku lwazi ogitadde mu maggwa oba eri ku kkubo, tunula w'oteeka ssente. Ennaku zino waliwo enjogera egamba nti nno laba w'ossa ssente. Tunula w'oteeka ssente zo, oziteeka wa? Wo w'oteeka ssente bw'oba ng'oziteeka ku ttaka eddungi zijja kumeruka. Bw'oba ng'omala gazisuula mu kkubo, bwe ziba nga zigenda kugwa ku lwazi, bwe ziba nga zigwa mu maggwa, kaakati weetegereze ezizo ziri ludda wa? Genda okole, tukole naye tumanye we tussa ensigo yaffe. Mukama akumpeera omukisa. Omukisa gw'omukolo gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako Abantake Bakery, abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour, engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.